kiriwe kityo kubanga Elizabeth Bagaya ye yali first runners up. Ekisanja kyaba nukyali extended olwa COVID. Nakati we twogerera omukulembeze tannaba kulangirira nti oba abantu basobola okuddamu ne bakungaana. Bwebawera kale ne babeera ng'abantu bitaano kuba bwebawera abantu nga bitaano awo wadde waddeko oba abantu musanvu. Kubanga omukolo gwaffe gutunziza abantu 10 n'okusoba 10, 15, 17, 12. So engeri gye kiri nti guno omwaka gwe tuweze emyaka 10 mu mwezi gwa September kyandibadde kirungi omukolo ne tugikola nga bulijjo bwe tugikola. Naye senga tikibadde nti si kya myaka 10 twandigenze maaso ne tukola omukolo oguli virtual. Nti wali ku lunaku mbeerawo n'abantu nga 200 ebirala ne babirabira ku TV n'emitimbagano naye olw'okuba ekisooka tetunaba kumanya ddi abantu lwe banaddamu okukkirizibwa okukungaana. Tutunuulidde October nga bwe tulinda okulaba omukulembeze kikyanalangira naye nga ffe at the moment tusuubiriza nti mu October tusobola okutegeka singa buli kimu kiba kitambudde bulungi. So in this period nga Miss Uganda taliwo emirimu gya office eya Miss Uganda ng'eya title holder tegiyimirira. So kati olw'okuba representation eyo omuntu se kitongole naye omuntu alina engule tasobola kukola mirimu gye mu kiseera kino olw'okuba ali mu kusoma. Asomera ku Middlesex University eri e Dubai. Bwe yafuuka Miss Uganda yali alina okutwala dedia tasobola okukola emirimu gye gya Miss Uganda kuba tosobola kukola mirimu gya Miss Uganda ng'ate tobaawo. So natwala dedia university netugiwandiikira netugitegeeza naye nga student waabwe n'abawandiikira n'abategeeza. Kati bwe baggulawo last year ndowooza baggulawo nga mu October ng'alina okuddayo akole ki agende maaso n'emisomo gye. Kyabuvunaanyizibwa era naffe twali tula nti kisaanidde tasobola kutwala myaka ebiri nga dedias okitegeera kuba we hadn't anticipated nti ki nti ekisanja kye kiyinza okukola ki okubeera extended first of all because of COVID. Kati n'olw'ensonga eyo ne tusalawo tumusikize eyali owookubiri first runner up Elizabeth Bagaya.